Woteli ya masanyu program joli kuna gami unakuluwa lido tuli wano kulakeba na wenjo kere andino muimbi njini njini agendo kubanga kubanga Uganda muziki amanyiki duanga Abdul Mulasi. Of course na njini famu guendina yeka tumubuze katubuli lechintu chili chitia kusaidie ngafaba kulaba na Uganda muziki wano kulakeba ogambo tia mganda wange Abdul dikiri ya nyo lakeba na sazwe koda era bantu bali musanyu okunda ogera balaba nsasage ye mzo muimbi ya sigala mbantu uchimanyi mama soko buze kuba na Uganda ne bafani bobo na bakula bakula bange bana Uganda bansi yonna kuwanze sina bana Uganda boka ndi wansi yonna barugwala basoga bachibu eyo yonna yoneyo bana Kenya bonna bamanya Abdul Mulasi gende South Africa kuli Mulasi ya boyogera ku Mulasi obanga ayogera ka milioni ababantu we batyo abetabu aba legend abachikuba ba superstar tutuchali na ba legend wabula tuli ba superstar kuba tulina yate ba legend ba sebata ba mzee ba fabo ne yate fe tuli ba superstar munyinyi ya man kati ndi musanyu funti ntu senge na kuba kuba muziki namu abana ba ku TV mwira kira bantu akasajja kacha alimu ya man bachiri mwana ngenge mbera yo gisanzo tya wano kulake ba kutwalizwa nunje ngao manyi kifo kikyali kifunda ne bajja kigazi ya bulungi naye nga security nunji buli kimu abana mbalengede ya ma kirungi nyo omukuru nanyini famu bana Uganda bebuza abudu chirichitia bili abili mwe bili chicha atufumbide chicha teke chatu teke kede oba chicha atesete serife mafana ekisokera dala nasazeo gata emikwano jange jifa mu nsizo na South Africa ne walala wonna ne nkola team je bayita team Abdul Mulasi fans Abdul Mulasi fans club nkunganya mikwano jange ngagugoma nyinto oli mukwano gwange nga nakubwa akayimba ko bulira nti Abdul Mulasi nza ankolera oba mukwano gwange njagala nyo kuirona mu ababatali bakwano bange na tena abatali bakwano bange mbasomese music ali chichi ero ina mujja mu kirungo ki nabo basaba kufuka bakwano bange ne nkola team je bayita Abdul Mulasi fans club eranga tuge na jigula ngi nakuzo mwezi abiri mu mukaga November e Kasenyi owetera kubayita ono deyo Kasenyi waliyo beach bajita meeting point ba wetugeno jikubira manya meeting point club oba beach eri awetyo nenga wanene nyonyonyo kiringa kirabu kuba manya iringa beach musenyu wegulie nsiko weri bibira bira tugira kubera nga tuli eyo ngina kuzo mwezi abiri mukaga November abiri musanvu November zenna kubiri Saturday Sunday tugira kubera nga tuli abisolo bisolo busolo kusala ngina battirente biri echo nakisaze oba atenga chigena techigena kubera awoka mu November kiri awo mugo kubiri cheyongera walala tugira kutambula ensi nanga ngena ntambula nkunganya bafani zibange mbakunganya erango omuntu ayagala okwegatta ku team Abdul Mulasi obwa membership oba yogamanti nsasula fee eyo kuyingira okubeera nga oyagala mu team Abdul Mulasi yankula akulanya fetukutambulya ku bintu bisatu happiness masanyu development okwekula akulanya wamu nokubeera nga tweyagaliza love okitegeera kati twagala okubeera nga fenna tweyagala bakwano bange ndiyeko nabo tutente era buli muntu buli fani wangagera kuyingira n'omusito gw'ennyama buli agenda okubeera nti azokulaba ate nenteekawo competition nti nkoze nti abantu bange okubaddiza ebbanga lye banjagalidde emyaka gino gyonna 15 n'okusoba neŋŋamba nedda ngenda kuteekawo ekintu kye bayita competition ndaba abaana oba abasajja abakulu oba abavubuka oba abakyala baani abaali banjagala buyimba kyobwa abanyumiranga ne nteekawo competition nga yakubaddiza buli muntu ayimba oluyimba lwa Abdul Mulasi oba lwa famu oba tuwe ebiyungu oba ani akayimba konako uli anti akakuli ku mmeme oba kakuba akawona gwenga kasoka yima n'okatuusa ng'ofuna emitwalo abiri kati bagira kuba bawangula sente mujje muwangule ku sente za Abdul Mulasi muziriyeko mitwala abiri buli woyimba oluyimba lwa noluteeka wali competition eyo twagitese ku bayimbi babiri nze ne beti mpologoma gwobo manyaka mbaka beti mpologoma tani kokubere ngo kola practice kati obudde buno ogame November ngena kuzo omwezi abiri mu mukaga na abiri mu musanvu November mwezi guno gwenyine gwe tutandise ngenda Kasenyi kukola competition mpangule sente za Abdul Mulasi ne beti mpologoma kutu chikwe baba bayita okutoka mu competition natesewe simuze zange kubanze namba yange eri open siga na jigaba enamba jogenda ko okwewandisa 0706826190 0764
0826619 ye nambe yo wenjida mu Luganda 70 mukaga 70 mukaga 8 9 2 mukaga 1 9 eyo ya WhatsApp kujyo kuyita ko social media tewali wo page no ba group jo bakuri waliyo TikTok tuina Abdul Mulasi Facebook tuina Abdul M manya YouTube eri Abdul M Semwogerere eyo YouTube yange ntufu official Abdul M Semwogerere ye ntufu ate Facebook Abdul Mulasi official yeyo je tuliitako era tutambulia wetu nenge eyo namba ya WhatsApp ya group otubere nga tugata mu group ya fetu sobola kubera nga tukwatagala tukubaganya ebirowozo ekintu kino nakigasse nga tikirimu bayimbi wabula bayimbi bagenda tusanyusa busanyusa bayimbi banange kigira kutambulia kuba fani bayimbi banange bajenga bo batusanyusa busanyusa kubanga nyine emikwano mu kuyimba ja kuleta kamilioni ndete David Lutalo ndete bani bawaluka gasse batabona baje bayimbira abantu bange kubanga bakwano bange mvudde nabo kubasina nze ntalo mbayimbi baje bayimbira abawagizi bange ate nange manye nti awo abo ja kufuno ingeri je nkwatagana nabo omulundi oguddako tusobola okugamba nti competition tujitese ku nyimba za sebatta okitegera nza awo abayimbi we bagenda okunfunira gambe bonna bana Uganda bakola twinzo gama competition omwezi guno tujitese ku nyimba za kamilioni abantu batandika okukola competition ku nyimba zaaki za kamilioni ekyo ne ekintu nakirese ngera nkola ama company gonna agaga masimu agaaki bwe mba mwagala content oyo era agenda kubaawo nga wange okumubaguza okulaba nti abantu abo bye bayimba competition yezo zigenda ku mukutu mukutu kigwe gwo yagala kugendeko ngogenda oba M10 yeneberuguzi yenebekaguza oba Airtel oba ani yenda yena ina media ngachagala iyo content ajja kubawo tumubaguze ate n'abayimbi abo abato bafune mu kubanga tuina upcoming betwatesemu tusobola basi tula nabo bafuuka Abdul Mulasi owencha bafuuke kamilioni owencha kubanga natunuulidde ne ngamba nti omuntu abayimbi abasinga bakola group nga za abayimbi bannaabwe ate muyimbi muno talina kyakwongerako nti muyimbi muno tasobola kwagaliza akasiko oluyimba lwo nze ne mmanya nti upcoming ono wensuulamu oba bwe muganti kola ekintu bwe kiti alina kyanneetaagamu ne mugata n'abantu ba bulijjo ne ngatta bizinensi abannannyini bifo ebisanyukirwamu nga kino kirake bba kyetubaddemu nabo ne mbateekamu ebifo ebyenjawulo ebisanyukirwamu nenteekamu bajeno be balowooza nti babatya abasajja bankwata mundu njagala babeere nga balina abantu ba bulijjo nga basobola okumanya nti naffe tusobola okunyumya n'abayimbi bano abato mulimu ba buligeedi yabaani ekintu ekyo nakirese nga kyakwetolola ensi yonna yonna ngenda nkuŋŋaanya mikwano gyange ne njigattawamu abantu ba bulijjo n'abayimbi abato kwe kuvumbula talenti n'okutunda bizinensi zammwe bananyini bifo bananyini business obago okola kyo obo tunda bicho ina company awe tukutundira era tuteseemu emidala tugera kumalawe naku nezi biri nga tuli awo tuli enyama tukumamuliro obusisira webuli enegera kumenya one nyegenyege kubegera kutambula ekintu kino ekintu kino chigena bako ka price singo omuntu abaze ku invent yenu omuntu owa bulijjo nga si member agera kusasula omuntu alogo mugokka naye enyama yaffe taje kwatako ya nyumira bunyumira biriwo kati ate member enja ulogowe wosasula member sasula emitwale ebiri mu 10 lwaki nti ye afune nyama era ye member kujanga ina t-shirt eriko team Abdul Mulasi kuliko ne kifaranyi kya Abdul Mulasi nga ina ne taga wamune kadi ye gena kutambuza emyaka ebiri nga gwobuliwo sanga ekibulu ekivulu olagayo ki kadi eyo kasola baka Abdul Mulasi oyingira buyingizi ekyokulala ekivulo ekyo kyona buli we kinabeera memba tujja kutambula naye ate memba wafu wa timu Abdul Mulasi wana aba alwadde tuyingira mu bulamu bwenga walabye bana abagudde ku accident ne tusobola basondere miliyoni raga fire twa musondere miliyoni bwana aba afudde era tuyingira mu mfaye awo yambibwamu okubeera ng'oli mu kibiina ekyo kubanga omuntu ayinza okubeera ayo nti ze nkifunira muwa tuguddewo akawunti ne tukola nezisako ze tugenda okuteekawo nti buli memba ajja kuba asobola okusevinga
Buli mwezi twasazeo nti omutwalo gumu buli member wa group. Sigeza nti buli member mugenda muongera ko kumfuna ye. Muongera ko. Ne tutuni account yo saving ya fe. Je tuina nti account yo wakateka milioni 2. Ne wetaga business ya bukadde butano. Fene tukugamba nti buli mwezi buli wicho solo tuterayo omutwalo we mitwale 2. Fene tukwata sente za fe ziva ku team Abdul Mulasi. Tusonzo okumala ebbaga kubanku gambe buli mwezi tusondo omutwalo gumu gumu. Emyezi 2 je mitwale ebiri mu lukumi olukumi luba lwa kujjayo okitegeera kuzijja ku simu kuziteeka kwa akaunti kakati ne tuongerako ku ezo sente ezizo ne tugama mukulu guni gwani Benja oyagala business ne notugala business ya bukadde butano njagala kweterawo omudala obagwa chapati obagwa nkoko ne tugama tusoke katukuwe obukadde butano ne tujja keza figali amagoba getwa kusalira oba mitwale ebiri ebiri ne tugaleka yo kwa account notani ko kubanga oli membera ngo moving nga bo baddo moving nga oteka ye mitwale emeka ebiri buli mwezi era no weberanga weta abamuli mu lukungano olo tukadumalirize no bubaka bolekira bana Uganda na balabi ba Baba TV wano ku hotel ya Masaka bana Uganda enkola agendese egeno kwetolerance yonna era na connecting the South Africa ngena kujjayo waliwe bafani bange ate ekyo kulalamba letera kayimba akapya tumuloza nti okuyimba nti ate nsirise nalesa kayimba akapya ogera kala bakawo bakaita nonya wa mbuzi kasi tudda abantu egwanga aba wala bena kuzote bachayina mbuzi tunonya abana abali nga ne mbuzi ngasenga dayo ne nkuta yetoke ne mbuzi badda wa kati we budde nonya wa mbuzi famu ngina kusiba ya mbuzi bakwano bange bobo ina yakana kayine mbuzi omwana obuwala munde tere bananga nkuze Hoteli ya Masaju Joliko Abdul Mulasi mwe ulide koto vao katu wengu lakula gawichi mwengi jechita ambulamu Blaze up Tikula sumolula Bione biansivo weda Sisi tira nyiga nyiga Abalunji mwena mwe kumire Kwa Nekoz TV you know what it is Subscribe wala baby singa o Ni original Benja Toba suwa Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy, Original Benja. Subscribe on Nekoz TV.